nga tuli ku lifestyle mwebale nnyo okubanga mtu goberera buli mbeera ebeerawo waliwo ekigifulumirako mpozi nga 28 March Eddie Kenzo Festival yeso nga kine story no kanjikole eri wano Rema nama kune Kenzo baya ukana na ye walo oluyimba olwawandikiddwa Eddie Kenzo munkoti ngevulunji oluyimba luno olwawandikiddwa Eddie Kenzo baluita chanisi chanisi muluzungu ngebaita amatatu sicho bitavude mulule mtegera chanisi bagaita amatatu muluganda chize chanisi nasema kule chigamo chanisi chino jaja yenga chingamba ulacho zanya chanisi muyambitanga mulungu ne from there wala ulimbalo na umusajja Fred sebata yes leo baitanga rio laba muli asoka muyagira hagira hagamu wabamu gambi higa dangeni mkamuana we na hagamba sija kukiza kuzanya chanisi so shitegede kadi in fact chali mwengeriyo it was a statement of showing obwenzi na bichi no busegu akaimba kano kawandikidwa Eddie Kenzo ne kayimbibwa sewa ndoza ne kifani mukiraba kiraga rutin by Eddie Kenzo wansi side ya msewasi akaimba kano mbadde nsaba musoke mukawulireko kubanze ze kaka ina era kasoke de wange wadengo nakulwenja bagenda ka premieringa ku YouTube channel ya sewa emanyikidwa nga sewa official saa musambu exactly twalo budde genda ku YouTube ya sewa mulira kayimba kano kobeta chanisi kenge no kusambulinga ko wano nga kanyonyola embera re maji yaisa mu Kenzo nga bachali bonna wano mu story mulimba no ba briefinze story yonna okwekwana kuna n'obwenzi obwali mu maka ga Eddie Kenzo nga Kenzo atambude nga Rema ayenda kwani ku Dr. Hamza. Buli kimu kya happening amakago briefly bakitadde mu n'oluyimba. Mbadde nsaba Wycliffe teeka y'oluyimba luno abantu basoke baluwuliremu second singa abiri. Then enkya full story bagirinde ku YouTube channel ya sewa official baluwulire. The way Eddie Kenzo gye yadatotolamu kuba Eddie Kenzo ye writer yatotoddemu embeera yonna engeri gye bayisibwamu. Buli kimu brief saga nankanyonyole kuba nkataputa engeri Kenzo gye yatambulanga n'agenda okukola emirimu olunasigala ng'ayenda engeri Rema gye yayitanga omusajja makage engeri Kenzo gye yabuliranga Rema ekyokukola Rema atamuwuliza man it's a very amazing story ekwata ku mutima by the way so koteka akayimba kano akawulira ulira echindu maye we wange gwe nalonda mubanji yo we wange nga wali wasoba ebali wenju wali asoba nga siri wolumunga ngenzo kukola kuba mwabu fananyi mera wonto ne mbipima ne mbibala mera wonto ne ndowoza sagala talo mpite mulufu sagala usango mpite mulalu Yes, akaima muka uri de keko kenyini yembeera kanyonyola embeera embi gye bayitamu embeera y'okwebulirangana you know obutawulira Rema bwe yali abayisaamu because even in interviews nafunanga ne sewa na ne generali okuva ewa Eddie Kenzo lolo ng'agamba nti munange Rema egomola basimu wangu I remember even one day namuuzaako nti sewa mwagano okuwomwala embaga ne bangamba nti omwana yali agala embaga ya bbeeyi Kenzo ngamba embaga tenda bakutuuka tuwemu obudde tujja bikola even moroko ne kustori zigamba nti bogalono wakabali bategawo zi kamera n'ebirala nga munange rodi wa fuluma ono aleeta omusajja makagaki ga Kenzo so bintu si byangu yalina katono but that's the story baali banyonyola buli kimu kyemande mwagala okumanya mu that song olumanyiddwa nga chanisi Kenzo lyawandikidde Rema n'aluwa sewa n'aluyimba.